omulabi wa Fomulunji wa Praise Media tukwaniriza. Tuli wano ku Aero Beach ku nyanja na Lubale. Kugamba nti tuli ku Aero Beach. Tuli wano tusabala press conference. Lil Pazzo lunabe ajirese ku mazzi ku Nalubale. Era nga okimanyi nga 18 August tugenda bera wali ku Aero Beach nga atongoza Enkudi oba mu Nkudi Festival. Badde nyina ebyana byengenda okuteerako awo obirabe nga binyenya ebinsuti ku mazzi kwennyini. Abasajja bali wano kamera bazitadde dda ku mabbali nga bagezaako kubanga beerabira ku byana. Nabyo wano ababuuzi kwabalaba. Tuli nabo wano bali mu kubeera nga banyumirwa Aidaka Simairo ne banabaana bazotongoza Enkudi. Emikono bagitadde dda waggulu okubeera nga batulaga nti emikono gyasuze waggulu ng'amagulu bagagalise nga bw'ogulaba embeera nga bw'ogiraba eri kalage ku maanyi. Wana wetuli, wana wekuto waneno, badi abata galina. Yesa wetuli, kama chitu echo. Badi abata galina. Kwa wika kula wenga, tu wenga tiyo. Auna galina. Mbera nga wajira batukomye woku, Aero Beach. Jojo. Madam, take the sponsor, and the dancers for Suna Ben up, so that we go. Alright, catch me. Balengo! Balengo! Embera bwete bweri Lil Pazzo Enkudi ajirese ku mazzi. Azze ku mazzi kunkinga Enkudi. Embera nga bw'ogiraba bwetyo bweri. Bajja kasimbula daasa ajja kitegeera. Daasa omulaki akoze mpozi nga bagendagenda kweyo pesa. Embeera nga bw'ogiraba tuli ku mazzi, tuli ku Lake Victoria wano ku Aero Beach. Era nga embeera bw'ogiraba Enkudi launch. Embeera bwetyo bweri. Embeera ya ssanyu. Abaana bali mu kusabala ku mazzi, bali mu kuzina Enkudi, batambuza Enkudi. Era nga Lil Pazzo ali ku lyato kwentudde waggulu.
Baby, go and sit on the just a bit of a girl. Say, I'm better now. Oh, yes, wow. Wow, we know. Wow. Okimanyi nti no zino gundi pichi zifuwa amazzi mu bbanga. Okimanyi obwo mu pichi. Oyagala mbuyite nti obwato bu speed boat. Obulaba bu pichi. Bannaye mubulaba bu pichi bw'empaka obw'oku mazzi. Nga mu luzungu bwe bu speed boat naye nga bwe bu pichi bwaki. Bebo pichi bwe mpaka. Ule nga bakuwe na kuti. Na yote atoli Justin the town college. Ne fast. Uyo. Ali ina na siri ya gani. Mata atawe. Kwa gwando ya so. Embera nga bojira babweto weli tuli waneno ku. Ku Aero Beach. Mwanyi la kuwe jemani. Sebo, ebina. Ayo namula ke dada kala kanya kasu wakati. Lil Bazo, embera nga mujiraba to eranga wobulaba chi baby chicho ejazuka. Nechichimala embera nga bojiraba bwechi wetuli tuli kumato tuli wano Aero Beach Lil Bazo abonga obwato Lil Bazo uli mulengera ali wakulu kulile periate dene yentu ndeko mbera nga bojiraba tuli wano eryato lilyo lifuka eryato nga bolirabye lifukira mabega lifuka Enkudi. Yeah.
Gamba tutio kufa. Hanze ndi wa kumazi. Ya. Sendi ndi kumazi. Oi. Wewe mete kwa kumazi. Wewe kusose. Wewe kusose mkamanga. Eliato, Eliato lilitia. Yo. Embera nga emujira ma bana bageza kwa kubanga banje nyebi suti. Which is the name of the
Mwabirije. Ladies and gentlemen, thank you for coming. Mwabirije kuja. First conference yomwa kajibu.